Papa Francis okukiriza okusaba kw'omusumba w'essaza lya Masaka John Baptist Kaggwa okuwummula obuvunaanyizibwa bw'obusumba n'alonda abadde omusigire we Monsignor Silverus Jumba okufuuka Bishop w'essaza lino. Enkya ya leero twetadde mu Ddemezi ne tugenda ku kyalo Bulando gye bazaala omusumba alinze Silverus Jumba. Ekyalo kino kiri mu disitulikiti y'e Masaka mu ggombola y'e Buwunga mu kigo ky'ekitovu. Kyenkana tuukire wamu n'omusumba alinze anti tumusanze naye yakatuuka ng'azze okutegeeza abazadde n'abooluganda obukulu obwamuweereddwa. Wamesanyu libadde lya Mwoki wa Gonja kubanga waka wabadde w'abantu bangi omubadde ne Pookino yawummula Charles Kiyimba kwewaayo. Monsignor Silverus Jumba olutuuse waka n'akulemberamu okusaba wabula abantu obwedda tebamuganya kumalayo ssaala nga bamuyozaayoza olw'obuwanguzi bw'atuuseeko. Monsignor Silverus Jumba agamba nti ekimulese waka wano kwe kutegeeza maama we mu butongole wabula ne yeeyama okukola ennyo okutwala essaza lino mu maaso era n'asaba abakristu bonna okumusabira. Nga munsabira naye nga mbasabira ekyokubiri okusaako omutima ku ebyo Mwoyo w'Omukama by'anaaba atufuyiridde okubatuusaako. Tuogeddeko n'abooluganda awamu n'abatuuze ku kyalo kino wadde nga mukosefu kosefu maama we Leokadia Namazzi agamba nti katono essanyu limuto olunaku lw'eggulo bwe yafunye amawulire gano. Gwendi katono ngwezzalu nekyendana kyannabye buli we mbadde ntuula nga nyinga bwe bayiridde abaki. Era nneenyumiriza nnyo mukulu wange oyo kubanga ebizi byayiseemu bingi. Mukama alina ekisa ne bazanyaffe biikira Maria okutukwatirako n'atuwa. Naye omukama n'atuyama n'agenda ng'amusuumuza. Twakuba enduulu wano ng'abweereddwa obumyuka bw'omwesikoopi ekiba kyanjawulo nnyo. Tugambanye Mukama Katonda weebale nnyo weebalire ddala. Naye twali tuli awo omukama ng'atukubako ekinene eky'okuweebwa obusumba. Mu butuufu obusumba bwamuweereddwa bwaffe ffenna ffenna ddala ffe ab'ebulaala. Wabula asabye bazadde banna okukuza abaana nga balina empisa ate nga batya Katonda. Omulabirizi wa West Buganda Henry Katumba Tamale y'omu ku bayozaayozezza Monsignor Silverus Jumba ate ne yeebaza nnyo omusumba Kaggwa olw'ebyo byonna byakoledde essaza ly'e Masaka. Nze gwe namanya okuva eyo mu myaka gy'ekinaana bwe twali nga tuweereza wamu ffenna mu bitundu by'eggaba ye nga ye rector wa St. Mbaga Seminary era nga ye bwana mukulu w'eggaba ate nange nga mpeereza ku St. John's Kawukugaba. Twetaagawo kye bayita sustainability okutambuza olugendo lugende mu maaso. Ndowooza nti ebbanga ly'amaze ng'aweereza ne Bishop Kaggwa tetuwulire nnyo nti waliwo ensalika yonna omulimu gugenda bugenzi kutambula nga gudda mu maaso abantu ba Katonda nga bakwakulibwa okuva mu kuzikirira nga badda eri Yesu mu biro bino gwe tugenda okujjukira eyafa naye n'azuukira nga awangudde amagombe. Ono yeegattiddwako omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Buddu Vincent Ferrario Mayiga agamye nti Bishop Kaggwa abadde musajja mekete. Tumuyozaayoza nnyo era tumusabira Omukama amwongere amaanyi n'obuvumu asobole okutambuza omulimu luno gwakwasiddwa. Mu ngeri emu twebaza nnyo Bishop Kaggwa abadde naffe okumala ebbanga lyamaze mu ssaza ebirungi byonna byatukoledde okwevangamu n'atwogerera ebituluma nga tuyekomoma ate n'okulaakulanya essaza naddala ng'ayita mu kitongole kye ekyamaddo. Bakadde ba Monsignor Silverus Jumba okuli omugenzi Erimingirido Sebiranda ne maama Leokadia Namazzi bazaala abaana 10 era nga Silverus Jumba mwana wa mukaaga ku baana bano. Carlton Scovia Nakamya ne Robert Nsubuga, BBS Terefaina, agesigika.